ku lw'erinnya lya Yesu buli vivi livunama, buli ggwanga litendereza erinnya lye. Oyogera bwogezi erinnya lya Yesu, emizimu ne gikankana, emisambwa ne gibuna emiwabo. Abooluganda tutendereza Katonda atalemererwa. Nze obujulizi bwempa gwali gwa 10 mwezi ogw'ekkumi. Eyo mu kikanga tukyali mu madiini. Omwezi ogw'ekkumi twalinga kujjukira myoyo gy'abagenzi, naye twafuna ekisa. Yesu n'atuwa obulokozi era ne tutegeera ekibeera emabega w'ekyo ekikolwa, ne tukiddukamu, naye tusigala tulwana n'abaliyo oyo atta enkwe z'abagerengetanya n'emirimu gy'emikono gyabwe ne gitalaba mukisa, oyo eyatabangula olulimi e Babilooni abaali bazimba omunaala ne bataguzimba. Tusigala tuvunama ku maviivi era abittattanira eddala. Gwali gwa 10 ewaffe mu kyalo ne balangirira nti ogw'omusanvu nga musanvu bagenda kusabira emyoyo gy'abagenzi. Abooluganda, nze ng'omulokole nkimanyi kye kitegeeza, naye waliwo yakiŋŋamba sisita wange omukulu na baali bateesa nti tugenda kuyisaamu mesegi, buli omu tumusindikire mesegi, awaayo kaweeyo akaweeyo. Ne ŋŋamba nze nababuuza kimu, kozi mukuŋŋaana ddi kubo nga musanvu ogw'ekkumi saddamu. Ne ŋŋamba nze naye siriimu, nti kozi gwe oli mulokoleko, nze siriimu. Ne ŋŋamba Katonda olina amaanyi era tolemererwa, njagala ekyo ekintu kireme okubaawo, nkisazaamu mu linnya erya Yesu. Abooluganda, ne nyingira mu kafubo ne Katonda, nayingira mu kafubo ne Katonda okuva ogw'ekkumi, nenkola endagaano ne Katonda nti bwe kitalibaawo ndi muweera obujulizi buno bwempa essaawa zino. Abooluganda, ogw'ekkumi gwali gwakatandika, eyali omutwe omukulu ow'okukola ekintu ekyo okutambulirako ensonga yali mukadde mu kyalo. Okumanya Katonda talemererwa, maama n'avaayo mu kyalo n'ajja mu kibuga. Eyo prosesi y'okutegeka n'obudde bwe banditegekeddemu ebintu abadde eno, nze nga nkimanyi Katonda ali mu kunwalirako entalo. Watuukidde okuddirayo mu kyalo ng'ennaku z'omwezi zaayitawo ze baali balina okutuuliramu. Nawalika omukono ne ŋŋamba Katonda, ddala tolemererwa. Abooluganda, Katonda amaze ekitalemererwa, tebibaddeeyo era tebigenda kubeera. Era mugulumiza oyo akikoze, era ekitiibwa n'ettendo ekimugeza, era nnyongera okubisalizaamu ddala paka bwe ndiviira mu nsi muno ne gyali ntwala, nti abaliddawo n'abagenda okuddawo ekintu ekyo tebaddangamu kikola. Ngulumiza Katonda, ekitiibwa n'ettendo kimugeza. Abooluganda, Yesu teneebaza Mukama Katonda lwa sitiika eyo najja wano eno nendabatadde nange nemugamba njagala kasitiika akali kakuwe kati kateke ku mudaala gwange munnange, naye ndabike nti nange njolako ku kusaawa tabasuubuza ku basawo. Nze najja wano nga ensawo 2 zitundirawo ekiseezi 3, naye kati bwenjogeera wano ensawo 7 zitundira mu nnaku 2.
azimanyi n'oyo omukyala azimanyi omwamitiza azimanyi nesisi osobola okulaba tuli amunaku ezi 2 kati netuwayo sente mulimu abakadde abansookamu kubanze mukatali nakamalamu oba emyezi guno gwakutaano mulimu n'abansinga emyaka naye nzaani gwe bawa obukulu okusolooza kubona sente zae tiwakidiza mukama omusafurayingayo nenamba y'esimu nsobola ogikuwasa yonna kasobola okutuukako koyagala mukwano oba krisimasi gyebuli gasitookinze mwena abaagala gyebuli tiwaleetenda omubadde kidiza mukama erinnya lyange nze Kasozi Sam abooluganda nsajjuza okubeera nammwe olwaleero okusookera ddala mbeebaza olw'okunsabira bwe nali omulwadde sala zammwe nzeebaza nnyo Mukama Katonda abampeera omukisa mpeera obujulizi obusooka amafuta najja wana amafuta waka tulinawo amafuta akacupa kaffe naye buli mbeera eziba ziremye tusooka kulowooza ku mafuta tugezaako ebyaffe fe wetukoma asa tulaba nti biganyi neni nga tugamba nga tekisembayo mafuta bwekalemba kuba kufa nafunamu obuzibu mu lubuto nga nvudde ku ddwaliro naye naddangayo emirundi egiwera bankebere balema okumanya kiki ekireeta obuzibu mu lubuto naye lasire najja kuwa nnwali lwakusatu pasita n'agamba nti okwata ku mutwe okwata buli wamu n'oyanjula ebizibu byeri Katonda naye tokwata ku kabinako ate era nga obuzibu era bwali kabina naye bwe nateekako amafuta nenta nakati ntambula bulungi najja wano nga twatwala kaadi zino ez'okusabirako ng'omwaka gutandika ebigendero byali byakuzimba nakufuna mulimo abooluganda ebya gavumenti kati 100% byaggwa nina appointment letter yange nagifuna ddanga 27 ogw'omusanvu naye posting negaana nagifunye nga 2 November so kati 100% era natumiddwa ekatikamu kiri kumpi ne Masuulita ng'ovudde Gobero awo ngenda okuweereza Mukama Katonda ekyennyumba natuuka nendowooza kubanga nze ndi musajja musomesa okuva mu Gwokusatu tetufuna ssente tweyiya bweyiya naye wiiki emu emabega sisita wange yankubya naŋŋamba ssente ezibulako ojja kujja nkweyo miliyoni 2 era weeziri genda ndowooza nga 26 kumaliriza nnyumba omwaka tegunnaba kuggwako amanya agange bamutadde na Sikaterine Yesu yebazibwa abooluganda nga Sister Teddo bwayogedde nti atera nnyo okwagala obujulizi obukoleddwa wano ddala nze Mukama ankoledde ebirungi olw'ekifo kino ayogedde ekigambo ekirungi nti Mukama okusuza enjala enkya yakuwa emmere n'endala n'evunda najja wano nga nze nga sitaana nzanyirako nga nkaabya amaziga Sister Yeseza yabimanyi naye kati nange mukaabya amaziga kubanga najja wano nali ndina omusango mu kooti era kati guwezezza emyaka ena kitundu nga tuli mu kooti mu high court. 2 weeks back naliko mu kooti omukyala yantwala mu kooti yakaaba amaziga mangi nga amulaba bwenti naye nga amulabira bbali
omulamuzi bwe twatandika okwogera mu court hall yasigala nga ndaba bw'ati mukazi n'agezaako okuwakana nti amaduuka age yatwala gavaawo tigali okubanga bagakyusa title numbers I mean title headings oba do I say nga trade names eyalidde Kafada Agro Concern ng'ebeera wali kati bagiyita Wakiso Agro Input. So omulamuzi n'ambuuza nanga Dennis, are you sure your shop is still there? Mugamba gyeri. Lawyer wange n'ayimirira n'andefending. Yali atuuse nga wakati awo nga lawyer amaze okubuuza omukyalo ye ebibuuzo bingi. Omulamuzi bwe yamala okutegeera ddala amazima n'alaba nze olumu nali kwatibwa obusungu n'endowooza oba omulamuzi bamuguze naye kwolwa esente ze nawa lawyer nga zirabanga eyamuwa nusu mutwalo nga nsanyusa ebibuuzo bye yababuuza n'obwe byabalemerera. Omulamuzi yali atuuse wakati nga n'omusango tanawuliriza nnyo n'abagamba omusango gwa Dennis gwetaaga olunaku lulamba. Kakati ku lwekyo mpulira sukaali ndina sukaali zirinnye ngenda kubawa olunaku lulamba tewagenda kubeerawo kooti ndala. Yagenda kubeerawo kooti emwe ya Dennis mbawulirize. Nagamba mbawadde nga 19 Ogwokuna next year mukazi n'ayagala okuzirika. Naye kale omulamuzi nsabayo kimu namugamba kisabe ngamba kati kino kintwala kamba Dennis abadde nesampeeyoko ku school fees w'abaana naliko nga ntudde nange endowooza omulamuzi agenda kumbuuza Dennis osobola sente mmeka kubanga ebibyo babitwala. Teyambuuza yeye yakiddamu nagamba omukyala nti genda Dennis omureporting ku poliisi kati wawezeze wiiki 2 zonna oba poliisi tamanyi oweeri oba wala nebaza Mukama nti amazima go gatuuka ekiseera ne galabika. Naye lwaki mpa obujulizi obw'ekifo kino sisobola kugusirikira. Bwe najja wano omusumba yantuma fayiro ya kooti era yagibikula wakati n'addamu n'agigala n'angamba omusango Mukama agugaddewo. Nzikiriza mukirabye n'amaaso gammwe. Now it is about almost 5 years teri ekikolerwa mu kooti. Sitantuukamu waleeta akakakirizo akampisaawo nzija nga neebaza. One day najja wano nimpa obujulizi nti naliko nga nva mu kooti RDC bamwine mukwano gwange nankubira esimu nambuuza Dennis omukooti ovuddeyo nemugamba nvuddeyo nga basazeewo ki nga teri kye basazeewo era nze n'omukazi tawozibe nga naye eddogo walijja South Africa naye kumbe eddogo lyo nga tulijjewa nakaba nnyo amaziga mangi bano kuba nali ndina omulimu nogugwako nimbeera wano nsibe newaka ewange nebase nimala nga ewiiki nga sifunyeeyo omulimu nfune 15,000 naye kati emirimu ginoonya nebaza Mukama. Last Sunday nali wano ano 2 weeks back nali ntudde awo nenaalongo mama babiri kati simanyi oba ekizibu kiyinza okujja oba olumu nga kireeta omukisa. Nze buli lwentuuka mu kyaki wano esimu eseza yansomesa njijjako era nekateeri off naye olwo nagyerabirako nali mu kyaki ne bakuba esimu yange ninswala kati ninginyiga omusajja n'alemerako ningikwata nimugamba nti gwani naŋŋamba Rafael Magezi nga ndi mu kyaki nankubira nga ovudde mu kyaki kati bwegijjako nga mbuuza oyo naalonga Rafael Magezi ali yaani ate abasajja abakugu abanene bo tebatera kweyogera kati ngenda okujjukira Rafael Magezi ye yagikwatako Minisita Rafael Magezi naye nga tasobola kuteekako aka minisita. So bwe nva mu kyaki wano ningenda wali ninkuba esimu nengamba sonyiwa honorable minisita naye mbadde mu kyaki naŋŋamba nkwagala bampadde esimu ye nga goyina okunkolera emirimu gyange nanga naye nkyansaba appointment ku meeting nakufuna nimwe ajja kundaba kati kumakya nankubira esimu era ningendayo mbaddeyo era nga amukolera emirimu gye era nansasula bulungi nkyebaliza Mukama
naye nga bayibuli bweyogera nti omwavu ekujja mu nfuufu n'ekutuuza n'abalangira. Abaana abakola wali ku dduuka eryange kati njogera Teddy nti ku dduuka eryange naye najja wano gonna nga bakoze eki but now at least ndinawo business era mu Wakiso. Buli lwembeera ne speed nimugamba nkomye wano muzeeyi omulimu onaakomawo enkya agamba kola emmoloka eyange tekwatibwa jamu bajja kutwala era nkola nsula wala ewakiso naye at least mpaako ku mmoloka ze eza patrol jamu teyimirira nandeeta nandroping ewa. Neebaza Mukama nti Mukama wano waali bw'omusaba era akuweera ddala exactly ekyokola ki ekyoyagala era nze wano sivaawo kubanga Mukama kyemusabye wano nkiraba n'ekitanajja kiri mu pipeline. Ezuukiza obusobozi munze Mukama nga sinnaba kuwangula onzijangako mukono gwo. Mukama nga malayika Gabulyeri yagamba Mariya nti olizaala omwana wa Katonda. Mariya bwe yawakana malayika teyagenda paka nga akkiriza. Olwamala okukkiriza nekikolebwanga bwagambye malayika nemuleka. Gamba nange olwaleero nsaba malayika eyo ebeere ku nze paka nga nfuuse ekitiibwa mu kika kyange, ku mulimu gwange, mu mawanga gonna. Gamba nsaba malayika eyo ebeere ku bulamu bwange enzuukize buli busobozi mu nze obubadde bwebase mu linnya erya Yesu. Haleluya! Mukama yebazibwe nnyo abooluganda. Abantu bagenze mu Christmas bangi. It is funny. Waliwo omwana yakedde kunkubya n'angamba musumba ndi kisolo something there. Musumba basobola okumpeerezayo akatipa k'amafuta batandise ate nakutte voicemail eyo nga sigitegedde. Singa nabadde ntegedde nti eri Uganda wano oba nange mbadde moto losimanyi abadde agamba muweereza amafuta naye yagalekawa. No, bw'oba ogenda awantu weetaagayo akacupa k'amafuta nga tulina bakuteeka bino bimekaapu endabirwamu simanyi buki sookamu akacupa kaki kayamba ggwe kati oli kisolo nze mpeereze nnyabo. No, weetaaga okumanya by'owanguza. Amiina. Sa Mukama Katonda olwaleero abeekwe what we call
kyazukisa the sleeping potential. Gamba the sleeping potential. Gamba obusobozi obuli mu nze. Olunaku olwaleero malayika yayamba Mariya. Olwaleero saba obeere wange. Tovaako ng'ekitiibwa kyo tekinnalabisibwa. Oba omaze okutegeera kasita otegeera Katonda kyakola ki? You must first be delivered. Christmas z'olidde zeebale, naye waliwo Christmas gy'oteekeddwa okulyangayo yanjawulo. Sinakindi kwolwo osiiba n'okusiiba ogambe leero ku Christmas ey'omwaka 2020 ngenda kukola ki? Wateekeddwa okubaawo olunaku mu nnaku, wateekeddwa okubaawo essaawa mu ssaawa, wateekeddwa okubaawo omwezi mu myezi. This should be the year. This should be the year. Omwana okwate emitwalo 23 ogende ekisolo okomewo osabe musumba muze bannange bizinesi zannema. Actually gwe kizibu bizinesi tesikulemangako gwe kiki bwe naakomawo kasooke ngende ndimene kasooli. Ulira muzibu gw'ekyalo kangende sooke nkole ki? Kasooli ayerera mu wiiki emu. Oluvannyuma batunde obubuzi mu kyalo bakupakira okomewo ate ojja osiibe ku dadi nze bannange simanyi yandoga gwe weeruga wekka. It is you the problem. So osookanga n'ofaamu. Osookanga n'okola ki? Teri kyotalidde. Bibeerewo mu bungi otandika okwegazaanya. Leero tulye kino oba kiri oba kiri oba kiri. Ne byonna ng'omaze okubirinnyako. So simbeera kusalirawo. Simbeera kukola ki? That's olwaleero sa Mukama Katonda azuukiza what you call the sleeping potential in each of us. The gamba the sleeping potential. Obusobozi obubadde bwebase bangi bazuukizibwa buzuukizibwa. Obusobozi buno bwali tebuliimu. Bwali tebuli bw'amaanyi. But this power must be resurrected. That's why tugamba how to awaken the sleeping potential in each one of us. Tuzuukiza tutya obusobozi obuli mu ffe mu linnya erya Yesu. Buli omugamba ayi Mukama. Ekiro ky'olwaleero wabeewo malayika etawaana ku lwange. Wabeewo malayika eteebaka naye omukono gubeezeyo waggulu. Do you feel worthy of having an angel being sleepless because of you? Omanyi ebintu bino oluusi tusaba busabi as per se. Omuntu abeere bweru ng'atawaana ku lulwo, omulala ngamba kalungi ki? Si bye bigambo ebyo? Wabeerewo Katonda asindika malayika ebeere kumpi naawe. Ebeere kumpi naawe. Weebuuze ng'etawaanira ki? Does it find you worthy? Nti ono nteekeddwa obuteebaka, nteekeddwa okumuyamba paka ekitiibwa kya Katonda nga kivuddeyo. You feel you are worthy of having that angel sleepless because of you? This is the prayer. Waliwo obusobozi obuli mu ggwe. Bw'osaba Mukama Katonda ateekewo omuntu ateebaka, ateekewo omuntu atawaana ku lulwo paka ng'omaze okukwata ekyo mu linnya erya Yesu. Gamba ayi Mukama mpanise. Gamba mpanise. Gamba mpanise. Mariya teyawangula nga tawanise. Teri muwanguzi atamala kkoowa. Gamba olwalala ayi Mukama nsaba amafuta go, nsaba omwoyo wo agenda okuttawaanya anteereyo n'atawaanyizibwa ku lwange. Gamba obusobozi obwo obuli mu nze obubadde tebunnazuukuka ekiro ky'olwaleero saba buzuukuke. Olwaleero nga tusaba Family Sunday, gamba nsaba wabeewo obusobozi obusukkuluma ku kika kyange, ku booluganda, ku mikwano bembeera nabo, wabeewo obusobozi obusukkuluma ku lw'amaanyi go. Munyimbire family anthem. Omukono gwo gubeereyo waggulu. Teweeraliikirira, tojja koowa nnyo.
Mukama abampeera omukisa mu linnya erya Yesu. Nsaba otuuleko wansi. Nsaba otuuleko katebeko. Mukama yeebale. Tewabaawo kintu kyonna kikutawaanya nti tonnaba kufuna kya Christmas. Amiina. Ngambye ntya? Tewabaawo ekintu kyonna ekintawanya nti sinnaba kufuna kya Christmas. Ekiriwo kimale. Ekiriwo Christmas is Friday. Ekiriwo kikole ki? Omukyala tonoba kubanga bba otaguze kilo za mbizi 10. Amiina. Omwami teweetuga kubanga tebakusasudde musaala. Ekiriwo kikole ki? Ekyo sijja kyogera nnyo. N'ekiriwo kimale. Let's be satisfied with a little have. Actually, okuyayana kubeere nti Mukama ekirabo kyo ekyamazaalibwa 22 is the New Jerusalem city. Amiina. Abooluganda, whichever stuff you want to buy, nsaba Mukama Katonda aziba amaaso go agatunuuliza ekibuga kya Yerusaalemu. Omukyala bw'aba agenda okuzaala ebisa bijja si weewaawo walalawo sayini eziraga nti oli kumpi okola ki? N'akadeebe kaba katuuse Mukama ng'agamba you people mbaagala mu nnyumba yammwe obubonero butandika okweraga. Alina amaaso aba alaba. Ne waliwo omuntu omu can easily see, can easily look at you but when he's not seeing you. Asobola okukanulira amaaso naye nga takulaba. Naye nga amaaso akoze ki? Lumu nali ne Kizito Muzibe mwagala nnyo. N'aŋŋamba Musumba n'ensiimye okulabako olwaleero. Musajja gwe ng'onyirira. Ne mugamba Kizito gwe ate ondabye otya? Mwana nze nkulabye. Naye amaaso maki? Naye akola ki? So kanula amaaso si kwe kulaba. Buli omu atandika okukanula amaaso naye ng'akola ki? Ng'alaba gye tugenda mu linnya erya Yesu. No sleeping potential. Abooluganda leka mbabulire. Buli atudde wano alina obusobozi mu ye obukola ennyonyi. Gamba mbulina. Olina obusobozi mu ggwe obukwata buli kyabugagga ku nsi kuno. Gamba mbulina. It is confession. Omanyi ebintu bitutula by confession. Buli omuntu ali wano alina obusobozi obuleeta Ferrari oba kanjogere ku motoka ezitegerekenda ku zino V8 n'egipakinga awo. Gamba obusobozi obwo mbulina. Naye eri luddawa? Wangi ekyali mu kkubo. Musamize yali alina omuntu gw'asala n'amugamba sooka olina bajjajja kati batuuse Mityana bali kumpi okutuuka e Busega. Bwe banaatuuka ogenda kulaba nga ntawuka nti bajjajja bwe batuuka oli n'amukuba ebyuma. Bajjajja bakoze eki? Bajjajja bwe batuuka bakuba kibooko. Bajjajja olutuuka bakuba kibooko. There are always signs ezikulaga nti enkuba egenda kutonnya. There are always signs ezikulaga nti ero bannange ono weekyadde emmere egenda kuwooma ekimere. Amiina. Nabadde ndabako video k'abaana wano jonga balya keeke nga ndebira ddala basanyufu okulya keeke musumba gy'akabudde. So akavidiyo ako jyo bale campaigns. Nasanyusa nnyo okulaba no abaana basanyufu nnyo okulaba the little we have shared ate bakalidde ate ne bakkuta. Okukkuta teba mmere nnyingi. Okukkuta kuba mwoyo. When you appreciate you get satisfied. Naye omuntu atakkuta yoyo atandika bamuteekedde olusaniya lw'emmere bwe nagamba eno yokka ennyama nga ntono ate amatooke nga matono. Ekinyeebwa kino kirungi naye ndeba kiteese sayidi ate bunnakati ne bundeba butono naye bamuteeseeko olusaniya. Olaba nga batandise okwekokkola kati ne bamuwa ensaniya 3 noteekao n'ekidomola kya ttonto oyo takkuta kubanga olede omwoyo gwaganya okukkuta. Naye ate ng'oteekako akavika ennyama n'oteekako akamonde n'oteekako akakupa aliako n'obukupa n'abuleka n'agamba nzikusi because the spirit has already appreciated. Kasita omwoyo gusiima ebisigadde bitambula. Amiina. Mbadde ngamba buli omu alina obusobozi obukola ekyamaanyi. Falido olina obusobozi obukwata obukadde 8 ng'obulabako bw'oti obulina.
But the challenge is one. That sleeping potential that handles that money is still asleep. That's why Maria emberera akawala akato kali kaweebwa Yosefu kati okuba nti kali kegatta ne Yosefu ebyo naawe byebyo bya Katonda naye kali kakyala kani ka Yosefu. Actually, in those days, I think in the Saudi Arabia bikyaliyo omuwala omuto myaka 11, 12, 13 batira nnyo mufulira omwami agenda omuwasa nga bukyali akule n'akantu ke. I believe this was the Jewish tradition nti Yosefu yalina Maria nga bamumuwadde akule naye, that's why she was a virgin nga tebalina kyonna kye bakoze, but the Bible says they were betrothed, they were engaged nga bamanyi nti omuwala ono waani. Ennaku zino omuwala okugetinga betrothed to a man baba bagenze wala biba tebikyaliyo, naye akawala kano kaaliwo. Bible says she was a virgin, naye kati mu bulungi bwako ne mu bukakkamu bwako ne mu bulungi n'okwagala Katonda, omukwano omungi gwe yalina eri Yosefu gwasikiriza Katonda okulonda omuwala ono azaale Katonda. There is something I was meditating that pinched my spirit. It was like this. Right from day one, Yesu yali Katonda mu lubuto lwa Maria. I loved that. Actually nafulumye ne munkuba netandika okunaabira mu nkuba nga ndabira ddala tetuliko kituufu. From day one, Malaika Gabrieli yagamba Maria gwe ojja kuzaala omwana waani, erinnya lye yaani ye Emmanuel. Emmanuel in Greek means God. Fauza mpandikire ekigambo kino nze sigenda kiwandiika ng'owensi. In the Greek, this is what this word begin with the I. Emmanuel. Fantastic. This is the original text. Emmanuel is Roman based, but Emma, that's Roman based. But the original sense of God with us is what? Emmanuel. Now Emmanuel, namugambo jakuzaala omwana ayitibwani Emmanuel meaning what? Jangu wandika akagambo kano. Soko je yangu wakutambula ng'omuwala. Wandika bracket God with us. Wandika God with us. Emmanuel nga kitegeeza ki? God with us. Now God with us kitegeeza ki? Mu lubuto lwa Maria Katonda bwennyini yeye yegenderamu n'azaalibwa ng'omuntu gwe nange tubeere tulokolebwe. Ye mwennyini became man mu lubuto lwani? What does this mean? Katonda ayagala kutuula awatukuvu. If Mary had been corrupted, if Mary had been defiled, if Mary had been ebyo Katonda tiyali tuzizzaamu mwoyo we, because it would have been darkness. Kyalibadde kizikiza. Naye yatuma malayika. That's why I was meditating much about the angel Gabriel, that archangel. Actually Bible ebyawandikibwa ebimu bimuyita the left hand of God, that God Almighty, over God of the all powerful. This is Gabriel. Nti malayika oyo bwe yajja n'ayogera eri Maria, omuwala ono yali muka Yosefu agenda kufumbirwa Yosefu, nti owange mirembe ki? Mirembe. Ojjudde neema. You can imagine the greeting. Ojjudde ki? Maria bamubuuza netamanyi n'ekibuuzo kitegeeza ki. Omanyi omuntu okujja okusanga tomulabangako najja n'akwagala nnyo, n'okulamusa n'akulamusa n'owulira nga omuntu alinga akumanyi. Nze nasanga omukyala lumu eddako, it's coming I think 5 years, ennaakula byawe n'ambuuza
amazima nze obudde obusinga ndwawo okwerabira naye ebigambo byeyogera yali alaga nti amanyi nnyo naye ne mutunuulira nensendabirwa mu motoka ne mubuuza wange gwani sooka onzijukize kuwayo kubanga n'erinnya lye yayita nga ndabira ddala siri yange naye ne mugamba ayira erinnya siri yange nagamba naye abantu mweraga n'abantu bwe mufuna mukyuka yatandika okuyomba 5 years back naye nga yakoze eki tamanyi nze bali bampiseeko Barnabas naye maybe alaba bukulu wange gweseko muyita Barnabas maybe nenga please I've never been Barnabas alinanga didn't disclose nti I know Barnabas sebo yayomba n'okunvuma nanvuma nenzizako endabirwamu yange waggulu nenvuga nengenda Maria mu bukkakkamu bwe bwe bamubuuza mirembe kigambo ki let me tell you nsaba Mukama Katonda mu kaseera kano akasigaddeyo abenga ekiramuso ekirungi kyatuusa ku bwoyo bwe. By the way, even the mere greeting delivers. Olina jja n'akugamba owange Gaddafi, how are you? Basically Julius nzaze nekugamba please obudde obumu basikulamusa sometimes mbangamba peace be with you wangula. That's why obudde obusinga abaana bapereza messages ezo tera kubaddemu ebintu ebitategerekeka ebyo. Peace be with you. Obuntu bwe butyo olinagamba kati musumba mugambye kina atangamba peace be with you. Inaba nzimba ugamba wonyezebwa beera waddembe sumululwa weyonge inaba waliwo ekisa kye weetaaga. Amina. Maria bwe baamulamusa okulamusa kwamutawaanya nnyo mirembe ojjudde enneema byebiki nti oli wa mukisa naye omukisa gujirawa. Maria was found virgin, she was found innocent, she was found humble and with too much love to Joseph. Abooluganda Katonda ayagala nnyo obeere n'omuntu gw'oyagala ate ng'omwagala okuva ku ntobo bw'oba tomulina tebakulimba nga ati oyinza okwagala Katonda. Ngambye ntya mu bulamu neetaaga okubeerako n'omuntu gwenjagala ate nga mwagalira ddala naye bw'aba tali mu bulamu bwange omuntu oyo sisobola kuyiga kwagala Katonda. How can you tell me you love God you have never seen? Ng'akuli okumpi tomwagala. Your God is reflected in the person you love. Omuwa buli kyonna omusanyuse mu buli kyonna because your God is seen in the person. Katonda yalaba okwagala kwa Maria nga kungi eri Yosefu. Now this is my revelation now. Yalaba okwagala kungi okwa Maria eri Yosefu n'agamba akawala kano guno omukwano gutta guno bwe sigukomaako kukola ki ate kalimbeerera. She is not yet corrupted by anything, not yet defiled. Ne kawulira omukwano kagulina ogwa Yosefu the carpenter. Gabriel is an angel, a message of God. Actually buli bubaka bonna bwe tufuna bw'obeera omuweereza wa Katonda oba n'oyagala nnyo Katonda obubaka bwonna Katonda bwakuwa the messenger is Gabriel. Gabriel abeerawo okutwala obubaka abujjawo abutwale wa Katonda abuleetawo akubikkulira bingi because he's a messenger. That's why malayika oyo is responsible for the journalists, is responsible for the ambassadors. Because an ambassador is an interpreter of some letter. Julius is an ambassador. I'm interpreting the word of God for you. Therefore, the spirit I need right now is the Gabriel, is that messenger, the angel. Malaika yanyamba okuvunula ekya Katonda obulungi nti kikutuukeko mu maanyi, kikutuukeko mu butuufu bwakyo. Sono yabeera malayika. Amina. So malayika ono bwe yajja n'interpretinga omuwala ono nga bwagenda okufuna olubuto naye olubuto lujja kubeera lwani? I loved Mary. Maria bwe bamugamba owange omwana ogenda muzaala ayitibwe Emmanuel, ekyamutawaanya kyali kimu. Yali tamanyi nti muye alina obusobozi obuyinza okuzaala Katonda. Yali takimanyi, yali takirootanga nako. Nsaba Mukama Katonda akumpeera ekintu ky'otalootanga. Amaaso go kye gatalabanga, amatu go kye gatawuliranga, omumwa kye gutoogeranga, Mukama Katonda akikwata akikukasukire ate osooke n'okukidduka
akumpera the tears of joy nga mazima kyakuwadde kiri beyond human comprehension, kyakuwadde kiri beyond human understanding, nga kyakuwadde. Maria nina olunyiri lwenjagadde wano. Maria bwe bamugamba ogenda kuzaala omwana ono ayitibwa Yesu, Maria yaddamu ekigambo kino. Nsomera Luke essuula esooka olunyiri lwa 3 yangu yaako. Luke chapter 1 verse 34. Nsomera akaabo. Awo Mariamu n'agamba malayika nti, malayika ki? Gaburiyeri. N'agamba atya? Kiriba kiti ekyo? Kiriba kiti ekyo? Kubanga simanyi musajja. Olaba okutya? Naye mu ye mulimu obusobozi obuzaala Katonda, naye alina obusobozi tabulaba. Gundi olina obusobozi obuleeta n'ennusu 1 billion at fame if at all you believe in yourself. Amina. Obusobozi obulina. Maria yalina obusobozi obuzaala Katonda, naye ogamba yali abulaba. Naye Katonda yeebazibwe yali asindise malayika. Malayika ng'eraba obusobozi. Julius sisobola kwogera kintu kyemmanyi tosobola kukola. Sisobola kwasanya kintu kyonna kyemmanyi Katonda tasobola kituwa. Tekisobola. This is the purpose of the angel. That's why God can never do anything unless he has revealed it to a prophet. Amos 3:7. Buli Katonda kyagenda okukola amala kibikkulira omuweereza we. N'amugamba nedda olaba mu kibuga kire kya Galiraaya mulimu akawala, genda okagambe. Ne tekamanyi nti kalina amaanyi ago. Tekakimanyi. Genda okagambe kajja kwebulaakanya. Nze bwe natandika okukula natuuka nentegeera nti when a girl says no, she means yes. And quite often when she says yes, she means the reverse. Owange nakuwasa onobeera mukwano gwange, leka naawe ndeka bajja kunkuba emiggo. Nedda, tekisoboka. Akkiriza. Akoze ki? Kati gwe genda maaso yogera by'oyagala. Ate gwe bw'oba oli mwana oli wano muto, that's not your level. Your level is to study. Your level is to do what? Ali tobala genda ogamba ye kubanga musumba yagambye ye. Ebinaavaamu tebijja kuba birungi. Naye nakitegeera, sometimes the no is yes. Era ogenda kulaba nga kituukiridde. Yes. Madam said no, now she's with me. No. What am I saying? I'm saying one thing. Maria yagamba, how can this be? How can this be? Since I know not of any man. In other words, she has never been engaged in anything in her life. Kinasoboka kitya? Nengo obusobozi bwali mu ye. Obusobozi bwali mwani? Mugwe mulimu obusobozi obukola kyotakolangako. Mugwe mulimu obusobozi obukola n'ennyonyi. Mugwe mulimu obusobozi obusitula akazimbe g'otamanyi muwendo. Mugwe mulimu obusobozi obubeera mu nnyonyi n'ogifuula akagaali. Mugwe mulimu obusobozi obukwata obukadde bw'ensimbi ne bukubeeranga mu ngalo buli lunaku. Mugwe mulimu obusobozi obukula buli kyabugagga mu linnya erya Yesu. Gamba mulimu obusobozi. But the sleeping potential. Waliwo amaanyi ageebase. Amaanyi ago ageebase. Maria was a lady, was just a girl. Very innocent, very humble, very obedient. Eribao Katonda n'ayagala nnyo obugonvu bw'ani? Malayika. Malayika Gaburiyeri yatobera ekigambo bino bakuntumye. Paka nga akkiriza Maria. Omusajja yayogera. I love this angel, this cherubim. Yatafuta omuwala paka nga akkiriza. Amubuuzizza n'amuwa n'ebyokulabirawo n'amugamba kati gwe nno okyasaaga. Omanyi oli Elizabeti. Omanyi Elizabeti muganda wo. Olidde alina lubuto lwa myezi 6. Gwe baali bagamba nti mugumba. Olubuto lwa myezi emeka? N'agamba nange kangende mulabe. Era Gaburiyeri. Actually, abantu abalina olugambo, malayika wamwe yalibadde Gaburiyeri. Kyova olaba omuntu w'olugambo, Katonda talumuggyaamu naye amufuula mubuulizi wa njiri.
bw'oba osaba ejja kufuula ki asobola okufuula omusomesa mu lugambo omwo mwennyini n'obeera n'otandika okumuleetera abantu eri Katonda. You are a good marketeer of God's word. Omwoyo guba gusigaddemu. Era nsaba Mukama abaana bano abajja emimwa nga gibasiiwa Mukama abakozesa as marketeer of his word. Kubanga olugambo Mukama aluki. Let me tell you, this is the principle. Ndyoke nzireyo wali. Katonda bw'agenda okuwa obwa marketeer obw'ekigambo kye, Sitaani akimanya. Amanya nti ogenda kuwogerera Katonda, ye kyakola n'akuwamba n'akuteekamu olugambo. Mu kifo ky'okumaketinga Katonda, no marketing ani? Kati eyalibadde olwalibadde olugambo lwa Katonda lufuuka lugambo lwani? Olugambo si lubi, naye olukola eddaani kye kirufuula olubi. Olugambo lwa Katonda terulina busibu, kubanga luwonya, lusumulula, luleeta emirembe. N'olugambo lwa Sitaani ate lutattana. That's why buli kintu kyonna ky'olaba nga kikutawaanya mu bulamu, manya the opposite is true. Bwe liba bbanja, Katonda ayagala ebbanja eryo aleme kulijjawo, ne gw'osigaza bbanja erimunoonya. Mu kumunoonya okole, mu kukola ofune ssente, mu kufuna ssente ebbanja lisasulwe. Oba olwategedde kyenjogera? Katonda akulekera ekyo kyennyini, which is God uses your nature okweraga mu bulamu. God uses you the way you are. Ye ne yejjayo. Maria yagamba nedda bino tebigenda kusoboka. Yagaana naye omusajja n'amusensera. Gabulyeri yalemerako n'amugamba olaba gwe ne Zakaliya mugenda kuzaala omwana atayitibwa Yowaana Batisita. Omwana oli agenda kubeera w'amaanyi, bagenda kumuvunnamira, amawanga gagenda kumunoonya. Zakaliya n'agamba you people, nze ku myaka gyange 9 ne bannange Gabulyeri naawe. Omusajja awakana kabona mulamba ali mu lunyiriri lwa Alooni. Kabona n'agamba nedda naawe Gabulyeri ebintu bino kirabika bya lwali, naye bw'obanga oli serious nsaba ompa akabonero. Osaba ompa akaki? Akabonero. Jukira Zakaliya yali mu tempo mu kanisa ng'anyookeza bubaani. Omanya akabonero ke yafuna? Yaziba mumwa. Teyaddamu kwogera paka gy'okaana ng'azaaliddwa. Katonda yaziba ki? Obudde obusinga bw'oba osaba akabonero kasabenga ng'otegeera. Tosabanga akabonero k'oyagala, saba akabonero Katonda kanaakuwa. Kyangu nnyo okulemera ku ssaala wano ogamba ne Mukama, nze ku myaka 10 gye nnina ekimbeeza mu bupangisa kiki? Ogenda kutuukayo waka nga bateesa ku nnyumba kufulwesi? Ani yasabye akabonero? Mukama asaba ompa akabonero. Oba omukyalo ono ddala njagala, bw'oba okwata n'asa nadda wa kiso ng'andobye, wamusabye kaki? Mukama njagala ondage bulungi ddala omwana ono, olubuto luno lwange Mukama nsaba ompa akabonero. Omukazi ono simwasize bulungi, nsaba ompa akaki? Ondage n'omusajja yamutikka olubuto. Ogenda kulaba olubuto nga luyiika. Wasabye kaki? Ekyo bwe kibanga kikibadde kigenda okuleeta confusion. God destroys it. Just you have peace. Bw'obanga osaba akabonero, kankubulira Oluganda, tosabanga akabonero k'oyagala. Katonda, by the way, osobola okusaba akabonero ng'ogamba ne Mukama, nze ddala nakukola kisinsiale. Bannange buli ekijja kitomera nze, Mukama neeraga nange nviiraayo, ofuule omwana. Bw'oba otuuka kukola piki n'ekukuba okugulu ne kumenyeka. That's my design. Katonda ogenda mutegeera nnyo ng'oli mulema, ne bw'oba olina amagulu aga ogenda funa eby'omugagga obule. Ebyo balikkiriza batya nga tebalabye bubonero? Osabanga nnyo akabonero ng'omanye ekiddako. Isaiah, bw'osoma Isaiah sura ya 6, Isaiah yali musajja nabbi mulamba, abuulira enjiri, ayagaliza, ayogera, naye ng'obuseegu bungi. Katonda bwe yamuyita yagamba Mukama,
nze nedda sisaanidde okubuulira ekigambo kyo naye nsaba oba akabonero nti ndi nabbi. Omanyi Katonda kye yakola? Kirabika yali amanyi agenda kulagula n'ebyenda abiraguliremu nti bya bbulaaka. Katonda kye yakola yaleeta buleesi lyanda n'aliteeka ku mumwa gwe babu n'amwokya ebimu ebyo ebibadde bisaagula kaamulali ejjinja ne bitandika okugamba bannange mukakkane, come out, be free. Leka Katonda ono wa buyinza abadde aleetwa n'aliko okwogera ebirungi mu linnya erya Yesu. Waliwo agitegedde naye kyavaawa kwokya ki? Kabonero. Katonda wati bwagaba bubone, Katonda agaba akabonero okusinziira nga bw'ayagala. Mukama Katonda nkwagadde nnyo, buli ku makya nja kuwanga saddaaka. Abaana bange baboonoonye oba banywedde omwenge oba banywedde wala gy'obasuze mu bbaala, Mukama obasaasire. Ne Mukama nsaba mpa akabonero nti abaana bano bagenda kuva ku bino. Katonda kye yakola Yobu kyali kyakutandika kutta baana be. Si kabonero? Ani yagamba nsaddaakira abaana bange babeere bulungi? Mukama obakuume. Katonda yabuwa akabonero abaana balama. Waliwo yasigalawo? Mukama n'asooka n'amugirawo generation ye yonna. N'alyoka n'amuwa abaana abasinga obulungi mu Isirayiri yonna. Kiri nga kivuddewo. Jeremiya baakayita kaali kaana kato. Nikagamba Mukama nze nedda. Nze ayogera sitamalinga amwesitamala. Mukama ngenda kubulira njanjiri. Yesu eyanjiri ono ogibuulira otya? N'agamba ye Katonda nze saagala byakunswaza. Londayo omulala because I'm a what? Esitamala. Mukama n'agamba gwe saagala kummanyiira. Yakwata lugalo n'aluteeka ku ki? N'amugamba kati nkuwadde ebigambo bwe sitamalingana n'agirira ddala. N'agenda oyogere kyenkutumye. Osiguukulule amawanga ate ozimbe bupya. Nakumanyi okyali mu lubuto. Ekyokuleragira si kyekizibu. Ekizibu genda oyogere kyenkutumye. Yamuwa kaki? Yamuwa kaki? Moses was the same thing. Akulidde mu kikaali kya kabaka. Amugambe jangu okulembera abaana bange Abayisirayiri. Let me tell you, Katonda tasobola kuteekamu ekitali mu ggwe. But this is the truth. Katonda tasobola kuteekamu ekitali mu nze. That's why ne batubeerawo emyaka 8 you will never be me and you will never be you. My purpose is to awaken the sleeping potentials in you. But it will never be you and you will never be me. But we all move in the image and the likeness of our God. Amen. Yes. Ekakubuulire waliwo omutemu, omuntu nga mutemu nnyo naye ng'ali mu kifaananyi kya Katonda. Waliwo omuntu nga mutamiivu nnyo, tukyogere mpola tebatuwulire, naye ng'ali mu kifaananyi kyani? Kya Katonda. Waliwo omuntu okubanga alina agalwadde gangi nnyo naye nga Katonda is the best friend. Sigambye genda oyonoone. Bw'oba ono ng'otegedde ekituufu n'okizannyiramu ojja kukubibwa. Because the conscience will not allow you. Ojja kuba okikola conscience ng'ekugamba kino kikyamu. When the conscience tells you this is wrong, you already in sin. Tuwetaaga another condemnation. Tuwetaaga na muntu kusalira musango. Moses gwe mbaddeko era gwe nsugiddeko ekyo. Yakulira mu kikaali kya kabaka n'alaba ebintu nga bwe babikola mu bwakabaka. Obukulembeze butambula butya, abantu babakulembera batya, babafaako batya. Bwe yakulaakulana Mukama n'amugamba owange genda onsigireyo abaana bange mu nsi ey'obuddu. Manyi Moses bwe yagamba byebiri kati nze Katonda n'amugamba ntya erinnya lyo gwani? Olaba okwogera kwa Moses. Mukama n'amugamba ssebo, though you are a stammerer, noze gwe
gwagenda okuleeta abaana bano okuvaawa. You are a prophet to bring these people out of Israel. You are the leader. Naye mpulidde you are concerned. Kati concerned yenu ngenda kukuteerawo Aaron. Amen. Genda oyimirire ono naagirirenga wa Aaron. Aaron yaya ayogeranga Julius. Ayogeranga ani? Kati Aaron ajja kwogera abantu bategeere nti nze akutumye. Bwagenda n'agamba kati abantu bagambe gwani bagambye ayamuhu aya. Era Farao n'amanya abantu bano Katonda yakoze eki. That's why bw'obeera n'akantu akagamba I am blessed, I am this, I am favored, I am loved. Please, that I am is God's name. Era oba osisa amafuta ag'obwa Katonda mu bulamu bwo. I am this, I am a conqueror, I am a victor, I am. Oba osise the I am mu bulamu bwo. Because I am is a spirit. Wali wakitegedde? Yes. Katonda akuba kabonero. Zakariya bwe yasabira akabonero yaziba mumwa. Era okuddamu okwogera Katonda ng'amusaasidde ng'awandiika linnya lya Yokaana, John. Olwamala okuwandiika erinnya lya John, omusajja n'atandika okwogera. Kubanga singa yali amulese n'omumwa oguwakanya yali agenda okuziba ekyamagero. Naye gwe Elizabeth olwo olubuto lulo ku myaka gyaffe ekinana olwo olubuto lwaffe nedda tetuzaala kirabika byenda byebigezze kirabika walidde nnyo ne wayini wanywedde otasobola kuba mwana. Omusajja ayinza okulemerako nga guli n'olubuto ne luvaamu abeera alusonga ekigambo kyenyini. Katonda yamanya bw'ataziba mumwa gwa musajja ono ate si yabeera katuuti luno olubuto lugenda kukola kikuyiika. Naye wulira olubuto by the time Maria bwe yakyalira ye Elizabeth muganda Elizabeth yali talina na kintu kyonna kyawulira nti ali lubuto naye nga lwa myezi 6. Naye ku lw'ekigambo ekya Gabriel kyeyagamba Maria nti ojja kubeera n'olubuto lw'omwoyo ate omwana omutuuma Emmanuel, omukyala yafuna olubuto. Maria yafuna olubuto lwa Yesu. Era okugenda ogende wa Elizabeth Yesu nga kali munda, gamba nga kali munda. Olwatuuka ewa Elizabeth bepa. For the first time Maria yawulira, Elizabeth yawulirirawo akabuto nga kakuba. Kana nakasaba. N'asanyuka nnyo n'akimanya nti omwana mwali mu lubuto ate lwali lwa myezi emeka. That's why Yesu yatandika okubatiza ng'akyalina mu lubuto. This man is God. This man is God. Yatandikira okubatiza ng'akyali luddawa kubanga bwe yatuuka ewa Elizabeth n'abatiza Yokaana n'alamuka n'afuna obulamu n'abeera reborn n'afuna omwoyo omupya n'atandika n'okusamba olubuto lwani. Singa omwana wamuzaalira ku myaka 6 yali azaalibwa ku myaka 6 n'alamuka. That's why Yokaana bwe yazaalibwa ate kyamwanguyira okubatizaani. Nene weebuuza baali tebabatiza ye yajjawo amaanyi agabatiza Yesu. Yategeera atya nti babatiza n'amazzi wangi? Yategeera ati yakitegeera ali mu lubuto nga wa myezi 6 Yesu wa mwezi kukyala. Kyovola obudde obusinga simala gakyalira mayumba g'abantu. Nsobola okukyalira ennyumba y'omuntu amayembe ne gatabuka. Ate oyo ekimuleese bano kiki? Kyovola bava tutambulira mu persecution left and right. Ne baba bavuga emmotoka yo ng'oyita waliwo agamba kale no singa emukuba yo yakugulidde mafuta. Tutambulira mu kuyigganyizibwa. Anything that is closer to Jesus always receives an attack. Kubanga buli waba oyita olina amaanyi g'otawaanya. Your presence is fire amidst people. Is fire. Wali watagenda kukyagala. Olini bwawulira kiragamba omuzindalo kagukutte lero kanaamaliriza kati kimutawanya kubanga mubbi. Baawe yamulekedde sente obadde asomola sente mu nsawo ya bbaawe. Ye mubbi mu nyumba atawulira musumba avumirira obuki. Gamba akasajja kandirekedde omusajja agenda kungoba waka ate nze nasomodde sente ze.
ogamba yayinza okwagala ng'asanyusa eki tasobola, because that is fire. bw'oba otambula gwe muliro okutawanya. Katonda yakola obubonero bungi obulaga Mariya oteekeddwa okunzaalira omwana. Nsomera olunyiriri oluddako olwo wansi olwo. Malayika yamuddamu ati 35. Ne malayika n'addamu n'amugamba nti oyo Gabulyeri, omwoyo ogw'omwoyo omutukuvu, omwoyo w'omwoyo omutukuvu alikujjira, n'amaanyi g'oyo ali waggulu ennyo, amaanyi g'oyo ali waggulu ennyo galikusiikiriza. Kikubire mu ngalo ekigambo ekyo. Galikola ki? Galikusiikiriza. Togende na kumanyanga bw'ofunye lubuto. Kyova olaba abakyala bano bagamba nnyo obwana bwabwe nti agwe nakunywa mu mazzi. Akaana kakitegereyo mu P5 mu P6 nti omwana tebamunywa mu ki? Nawulira olutalo madamu ekangalire katabaniike ng'akagamba nedda gwe bakunsala obusazi balina we bansa ne bakola ki? Nekamugamba maama omwana this is matter. Nekamugamba maama omwana tebamusalamu obusazi, omwana bakola bwe bati n'abeera mwana. Maama okwo n'akagamba no gwe biwa bijjawa omwana gwe kati nga gwe bakunsalamu obusazi. Nekamugamba maama bw'oba tokimanyi gwe atakimanyi naye omwana bazaala muzaala. I will never forget that statement. Kubanga omwana omuto akwogera ekigambo ekyo mu P5 kati omanya bw'oba omulimbanga mpola. Ategedde biology agisomye. Ate nawe omanya sufiizi zo tezifa bwereere. Bw'obeera taata omulungi ogulayo n'eggi n'omuwa n'ogamba abikutte ate abikutte bulungi. Kivudde ku kyawandiikibwa kino nti mwoyo wa Katonda ajja kujja akusaanikire. He will come and overshadow you. Ogenda kufuna olubuto nga totegedde. Gundi waliwo Katonda byagenda okuteeka mu bulamu bwo nga totegedde. Waliwo obudde bugenda kucamuka. Let me tell you, gwe ekikulu kiri kimu, always be positioned to receive. Always be ready. Always be what? Waliwo malayika egenda okubanga eyitaayita ng'amazima eteekeddwa okuzuula ekirabo kyo. Ate egenda okukiwooya yeetegese. Obudde bw'amazaalibwa nga tujjukira amazaalibwa. We are remembering new life into our lives. Waliwo omwana kati yadduse dda ali mu kyalo e Kabulubuutu. Yasusa aloota mizimu gya kika. Bajjajja abaafa nga bamulya. Bajjajja nga bamuddusa bonna balina akaviiri. Emisota gimugobe tezimutomera. Ali Kabulubuutu. Kati agamusumba mpeereza amafuta ebyeno bitabuse. Ne Katonda ayagala agabira omuntu ng'ali ready. Abooluganda ne baba bakulembeze be muwaana. Baba bakulembeze be mulaba. Gye bavudde wala. Balina akadde ke baafaamu. Balina akadde ke beerekereza. Ne bakola ekibafudde kye bali. Kino kyendi leero. Tata. Ani ayimba oluyimbo? Kwata kasinda olwobadde kyo. Kyolaba olwaleero waliwo gye kivudde. Waliwo kikoze eki? Nkonera amuko wamma. Mumpeereko ennungi. Yangu yako 1 second si asatu. Kino kyendi leero Mukama, kino kyendi leero. Era lyekkubo Mukama erituusa gye ndaga. Kino kyendi leero Mukama, kino kyendi leero. Era lyekkubo Yesu wange erimpanguza. Kyendi leero Mukama, kino kyendi leero. Era lyekkubo Mukama erituusa gye ndaga. Kino kyendi leero Mukama, kino kyendi leero. Era lyekkubo Yesu wange erimpanguza. Buli kyolaba kirina we kivudde. Kirina we kikoze eki? Malayika ajja kujja akutuuleko akusaanikire ozaale omwana nga tobitegedde. Wulira soma olunyiriri olwo. Era omwoyo wa Katonda n'oyo ali waggulu ennyo alikusiikiriza.
era ekyo kirizaalibwa kyekiriva kiyitibwa ekitukuvu omwana wa Katonda. Omwana wani? Owa Katonda. Laba Elizabeth mugandawo era ye ali lubuto lwa mwana wa bulenzi. Kikubire mu ngalo mu linnya erya Yesu. Mu bukadde bwe guno gwe mwezi gw'omukaaga. Mu buki? Mu bukadde bwe guno gwe mwezi ogw'okumeka? Ogw'omukaaga eyayitibwanga omugumba. Kubanga tewali kigambo ekiva eri Katonda. Teri kigambo kiva eri omunene ekiri bulwamaanyi. Kikubire mu ngalo. Statement ye yagambye etya? Kubanga tewali kigambo ekiva eri Katonda ekiri bulwamaanyi. Abooluganda, God can never send his word into your life and it comes back empty. Tekirisoboka. Wherever you stand and the Spirit directs me, pray for these people, not until they overcome, not until ekitiibwa kyange kyeragidde mu bo. Abooluganda ne bwe buli baddi ekitiibwa kya Katonda kijja kweragira mu bulamu bwo. Isaiah 5:5 agamba yasindika ekigambo tekyaddanga tekikoze. He said a word tekyaddanga tekikoze eki. Kati kino kikwate ekigambo kya Katonda oteekeddwa kiwa ekifo mu ggwe kikole. Nambye etya? Oteekeddwa Katonda okumuwa ekifo, oteekeddwa okumuwa space to prove himself in your life. That is the unfailing God. Oteekeddwa okumuleka yalaga nti ye Katonda. Katonda owaffe gwe tusinza yeeraga nti ye Katonda ow'amaanyi eri abo abamukkiriza nti w'amaanyi. Kankaddemu bulungi. Katonda gwe tusinza yeeraga nti w'amaanyi eri abo abamukkiriza nti w'amaanyi. God does not contend with lower beings. God does not fight with lower beings. Bw'omuganda takulemerako, bw'omugoba takulemerako, naye ojja kuddayo omunoonye kubanga you have a soul tie. Ojja munoonye. Talituma kigambo ne kiddayo nga tekikoze, tekisoboka. Ekigambo yakituma ng'ayita nabbi Gabulyeri. Kyova olaba ne mu Lusiraamu. I'm starting to be corrected. Omusiraamu ayogera ku Jibril oba Jibril, somebody, that angel, and believes Katonda Allah subhanahu wa ta'ala. Qurani yajibukiza mwani mu Jibril eri Muhammad. Again is a messenger. Is again a what? Messenger. Waliwo omusiraamu wano aje oliwo ne mu mwasomanga Olusiraamu. How is that? How is nedda kiddemu lwaki onyeenya mutwe kiddemu njagala nkiwulire mu mwasomanga Olusiraamu kandabe bw'osoma oba okyabijjukira oba olokokera ddala. Nsumba kituufu angel Jibril ye yaleetera Prophet Muhammad Quran. Kati nze atali musiraamu ebyo mbijjawo. Waliwo ayogera nange n'agamba buli bubaka bwonna obuva ewange nina gwentuma, nina gwekola ki? Katonda olwalero alina malayika gwatuma obuwanguzi mu bulamu bwo. Tagenda kuleka paka ng'omaze okutwala ebitereko ebyo mu linnya erya Yesu. Tagenda kuleka paka ng'omaze okutwala kye yakutondera. Waliwo omuntu atagenda kufa paka Mukama ng'ekitiibwa kyo kirabe. Ateesa Mukama Katonda akubangaze ng'ejjinja. Oleme kuva mu nsi muno nga tonnerabisa kitiibwa kya Katonda. Oleme kuva mu nsi muno nga Mukama talina kukolamu mulimo. Abooluganda nsaba essaala eyo. Olaba n'omusiraamu yategeera Jibuliiru oba Jibuliiru oyo naye nga Qurani yakkira mwani mwoyo. Then Muhammad n'agibikulira abantu. Egendera
there was a messenger. When the Spirit speaks to me, the message passes through me. I interpret it for the whole generation. Bino byenjogera n'omwana alizalibwa emyaka 3 ajja bisangawo. Bali mutera abagambe ibannangera abasumba b'ennaku ezo bayogeranga n'abuzindaalo. Kyobala banjagala y'akantu bwe kati. Waliwo agamusumba okyata. Bannange tuve mu kukwata emizindaalo. Omwana agenda kubawo n'emyaka 5 nga nkaddiye bukaddiyi wano nga atudde. Nze emyaka egyange gyeteekeddwa okumala ku nsingi manyi. Naye kyobala njogera emyaka 5 ahead because I never still be alive. Now, kizajja kuleeta akazzukulu kakazaalibwa mu tabaniyu nga nze ngakwatako bukwasi. Ega mwana wange genda Katonda ampadde obuwangazi naawe akuwe mu linnya erya Yesu. Naye bino ebyokubeera ku buno obuzindaalo nabo bukooya buli kaseera okubeera nga okakutte. Oyagala kano akali wano ndyoke akuwa bulungi enjiri yange n'omuzimu oguli ekasangome kugamba omusajja ekujjira. Waliwo kye twetaaga. Waliwo tukola ki? Abolugane wakiri kabeere wano. Kabeere wa? Nebano kajja kuntawanya. Njagala kano akandetera okutambula obulungi. Ndyoke akuwa omuzimu ogwakwata ekikanja, ogwakwata ekisingizo, ogwakwata obulamu, ogwakwata ekyo, ogwakuwanguza, ogwakugira wawulebe, ogwakugira ebyali byasiba, ogwakugira wekyakwata empeta yo, ekyakwata amakago, ekyakwata emirimu gyo, ekyakwata obulamu bwo. Mukama akikuuzibwa njagala akasuka ejjinja obulungi. Kati wabeereyo omwana yeetegeka okukansigamu. Kyentegeeza omwana saagala oseka busezi ate oleme kutegeera kyenjogedde. Wabeerewo omwana batugende mu Jerusalemu City agambe dadi eno levo mpya, gamba levo mpya. Katambulira wano ate omanye singa okunyumira oba abaana bano oba babyeditinga batya ebintu ne bateeka ku YouTube zaffe ne Facebook. Omwana omu yagamba you people muli basama. Sinsiala abaana bano bakasukayo obuntu ku videos tebulaga nti tuli mu nfuufu nenenfuufu mugiragenga. Abaana bano bakasukayo ebintu babakuba akafaananyi ne bateekayo amanda. Olabira ddala ekyala amanda. Bannange Mukama atuwadde ekisa mu linnya erya Yesu. Naye nattaka lino muliragenga. Kati mwetegese kulaga tiles. Nabino mwekole ki? Naye tugende nga mugamba nedda musumba nedda akagundi kano akakozesezza nnyo katireka mugule. By the way naawe okikole ogamba Kristo zero okumugulira akaki? Akazindaalo kano. Sika sente nnyingi nnyo. Mugende mukalamuzeeko. Nze njagala wagazinga akasuka omuliro. Okwali wakasuka ki? Mukama akumpeera omukisa bannange. Abeeko ekintu kyatawaanya mu bulamu bwo ng'akuteeseeko malayika eyo ey'amaanyi. Amiina. Elizabeth gwabadde bagamba mu bukadde bwe laba wuuyo nti mugumba. Ewa Katonda teriiyo mugumba. Kuba mwakafaananyi. Omwana bw'azaalibwa bagamba batya? When a child is born bagamba ozadde kaana ki? Sukali. Ozadde kaana ki? Kasukali kabaka ki? Ne mwenna mutwalidde bazadde bamu sukali. Nja basabira paka mugitwale mu linnya erya Yesu. Ozadde kasukali. Then bw'ozaala omulenzi musika. Bannange mwe ababyogera eseza munyambeko. Azadde muki? In other words, ozadde mulenzi oba ozadde muki? Muwala. Si be baana babiri b'ozaala aida mulenzi oba muwala? Oba bombi. Osobola okuzaala abalongo. That means both. Si kyekyo? Naye kati wulira ennaku weetandikira. Teri muntu azaala ne bagamba bannange ani yazadde eseza yazadde kaana ki? Nti yazadde kakiga. Waliwo akyogera ekyo? Azadde kaana ki?
Kalugwala azadde kaana ki Kasoga Kaddi azadde kaana ki Kasezi waliwo omwana azalibwa ne boogera bwe bati weebuuze lwaki woogenda otandika okukula bakuteekako amannya ago. Emizimu gitandise okuwamba. Emizimu gitandise okukola ki? Cut the possession of these demons upon your life is determining your success or failure. Nature. Wazalibwa in a pure form. Wazalibwa omulandiranga mulungi. Ogenda kuwulira omukazi awasiza mukazi munne. Omusajja awasiza musajja munne. Omusajja weeri bamugasa n'embwa. Oweri bamugasa n'ambizi. N'ogamba obwagazi obw'embizi wabugyewa ku bakazi bano bonna. Lwangi. Naye bwe yali azaalibwa tebagamba azadde kabizi. Aha. But the nature has started working upon the person. Ogenda kulaba mu kifo ky'okugamba nedda omwana mulungi bateekako kirala omwana waba akula. Naye akaana ako kabbi. Yazaala kabbi. Yazaala kaki? Bwe wali omukulisa bakayita kabbi, obubbi bwatandikiddewa. Akaana k'oyo kayaaye. Obuyaaye butandikiddewa. Ku nsi. That's why budde obusinga omwana bw'azaalibwa akaaba ayingidde ensi y'ebizibu. Bano abajja omulaba bennyini be batandika n'okumwambaza emizimu. Leero kano kazadde bakana leero obugalo nga si wali. Era kano gamba si kamuliraano ako. Yetegereza. Kyobulaba balwa n'okutuuma amannya. Ng'akyetegereza ki? Akaana. Tebalingazi. Nze wange oba tonnamuzaala ng'erinnya yalifunye. Nze mba mmanyi ali ku original. Era ne bw'ovaayo ennyindo yange njirabirawo. Ne ngamba eno ennyindo y'Ekiganda. Olede yange. Tolina wonnimbira. Yes. Ekyo seetaaga na kukibuusabuusa. Naye oli ajja n'atandika akaana. N'olaba akagalo ako kati gwe tunuulira akannayiba oli. Tunuulira oli omusogga oli akagalo. Ne batandika gwe kaakubulira abaana bamwe bwe muwa abantu babakeberere. Abamu babateekako ebitali bituufu. Babambaza rejection, babambaza failure, babambaza ebyo ebizimuzimu. Katulabe gye binaggukira. Nanti twawulira luli yagenda ku pate bali ku meeting yali ne gundi. Ogamba baali bokka. Ndaba n'akaana tekategeerekeka. Eyo omukyala gye tubeereyo waliyo omukyala yazaala akaana. Enviiri za kiyindi. Akaana kali so brown. N'amaaso galinga bwega tugatangalijanga gakapu. Ne maama wakamuzaala akazaala alinga ntamu. Ne yalimba bbaawe bulungi n'amumatiza nga jjajjaawe yazaala jjajja bwe yava e Buyindi. Ne bannange bakazi mwalina mu mutu baliemu amagezi. Bannange I think njagenda leero wamusawo kisaaki for consultation. Tewayinza okubuusabuusa. Katonda tali kubuusabuusa. Your DNA is perfect with God. Yebazibwa omusajja oyo. Kyova olaba yajja n'ayambala Mariya n'abeera mu Mariya n'atuzaalira omulokozi. His DNA is perfect in your life. Very undoubtable. Ebisigadde osobola obibuusabuusa naye tabuusabuusa. Tabuusabuusa. Omukyala yali omukadde afunye olubuto myezi 6. Naye teri kigambo ekiva ewa Katonda ekiddayo nga tekikoze. Let me tell you brothers and sisters. Omuntu yenna ne bw'ataliba musumba naye n'okimanya nti amanda oyo ayagala Katonda weegenderezanga nnyo omusongamu olugalo. Ne gwe ebiseera by'obeera osaba buli kale n'obeera mu makanisa ofunayo ki? Weegenderezanga nnyo mudomo ogwo. Omuntu oyo bw'aba agenda awali Katonda omwesigwa, ekigambo ekyo ky'omugamba ne bwe buli badde kiri kukuba. Ne bw'ali babbaawo ng'olaba bw'asabyasaba tebikutuka naye nga sinsiyale
anoonyeza ddala Katonda oyo. Gwe n'olemwa okumanya emabega yali akola ki? Otunuulira wano kubanga oyagala avuga emmotoka azifu omuteereddeko mekambuzi gwe. Ate saagala ntabuke. Bw'alibanga kyakola anoonya Katonda we gw'olimu okuyisa bivvulo, ekisooka oyo kibbaawo, kyekisookera ddala. Naawe bw'oba omwami ekitegeeza oyo si mukyalawo. Time will come, you will separate. Mujja kwawukana. Era olirimala okuvaawo bwoti beppa, oli omukisa gwe nga gutenta. Omukisa gakola ki? Kyangu nnyo okubeera n'omwami mu maka go nga si wuwo, nga kyekikolima ekikutawaanya. Ne bw'olikola ebintu tebirigenda mu maaso because of the husband you have. Actually, not even a husband, a man. And the reverse is true. Tolikola kigenda mu maaso kubanga omukyala gw'olina ewaka si mukyala, mukazi. Byebyo Bayibuli egamba 37:34 Zabbuli, ababi bwe baliva mu kkubo lyo olitandika okulaba obuwanguzi. Nsomera Zabbuli 37:34 yangu yakaawo. Nsomera olunyiriri olwo ndotegereza. I need to confirm that. 37:34 nsomera akaawo. Lindirira Mukama. Lindirira Mukama. Okwatenga ekkubo lye. Naye alikugulumiza okusikira ensi. Ababi bwe balizikirizibwa. Abaki? Ababi. Mukama yeebala olunyiriri alumpadde. Ababi bwe balizikirizibwa. Soma maleyo. Ababi bwe balizikirizibwa. Oliraba. Waliwo atandalaba kubanga omubi tannakola ki? Tannazikirizibwa. Naye omubi, let me tell you, this is bitter truth. Bw'oba obeera mu maka nga waliwo okunyigirizibwa, bw'obeeranga mukyala, sabanga nnyo. Kola ki? Fukamiranga nnyo bijjeemu omuzannyo. Saba nnyo ogambe Mukama omwami gy'agenda musiŋŋaanya omukisa. Naawe oliba ofuuse omukisa. Jjukira ekitiibwa ky'omwami mukyala. Bw'olibeera omwami sabira nnyo omukyala wo. Bw'aba alina gy'agenze asiŋŋaane, bijja kuyamba mwe babiri. Kibakakatako mwembi okwesikira omukisa, buli omu ogusikira munno. Naye obeerawo buli kadde amasekereza olinga agamba ono kirabika yagwa eddalu yatabuka butabusi. Gwe mwennyini gwe kikolimo mu bulamu bwe. You are mandated to pray for your husband. You are mandated and obliged to pray for your wife so that both of you are blessed together. Tojja kuwangula omubi ng'akyali mu kkubo lyo, tekisoboka. Kyekitusiibisa ne tusaba Mukama Katonda okutugirangamu enkonge ezibadde zeekiika. Kyangu nnyo okubanga olina essalawo gy'osaba omulala ali eri agamba eyo tojja gifuna ne bw'olikola otya. Naye Mukama yeebale kasoze mu maaso gange. Ne bw'alikisazaamu atya Mukama aligikukwasa mu linnya erya Yesu. Oligifuna ne bulibadde oligifuna ekyokiwulira. Oligifuna. Katonda takasuka kigambo ne kidda nga tekikoze. Tolina omwana oyo olumu twalina kisaaki oyo nga nina essala gyempulira. Eddwaliro lye liteekeddwa okugaziwa. Tugambe nerigaziwa litya? Leka tuteekewo activities ng'ez'okugema abaana, because abantu gye bakoma okujja okugema abaana gye bakoma n'ebyokola. Si weewaawo? Kisaaki alina kye yangamba ne dadi, akasajja kano tunaakakola tutya? Yangamba gwe genda otandike. Genda okole ki? Bagala abakozi 2-3 simanyi baliwa, mbateeke ku payroll mbasaso. Kisaaki ekyo nakimaliriza. Genda kisaaki gyangu. Omanyi okulaba omusawo buli kaseera ng'abeera mu kyaki. Oyo ogendangayo mwattu ne bakujjanjaba. Manya si yajjanjaba alina. Werekere. I was having a revelation about the angel responsible for health. God's doctor is called the angel Raphael.
Rafaeli ye musawo wa Katonda kati olina Rafaeli kyali kitya wamma Kanda Mukama yeebazibwa nebaza Mukama nali njagala otandika okugema naye nga ndaba process mpanvu yeetaaga ssente nnyingi biri bintu byagenda kusaba mu gavumenti bintu bizibu nnyo era tebyali byangu naye bwe nali nyaano ne njogeramu ne Dadi yangamba kimu nedda gwe genda tandika kuva mu gwa munaana nengende Wakiso nembijjayo naye bannaye mu byonna nina kinali neewunyira nasindika ne Dadi luno juzi wanka video ka audio ngamba Dadi nali simanyi towabaawo okwesonda mu kyaki obutebe oba nange nenegatako bampaddeyo bamutwala oba ebiri negata nawe abasonze nange nembamu mwabo nange okukya ku makyanga alina kinjagala okugula ewange nsobola okiwangula ng'era simanyi ti obaana obabaawo okusonda tenti nange nensondako okwezo ezisondeddwa nange nengattako tuli ku Yerusalemu City nange mba nsobola eri nti njagala tenti ti nange mba nsobola ogiwangula Dadi wenjogerera naguza obutebe nengula ne tenti Dadi nzaani era kale nga tetugaziwa nebaza ekisa ekiri wano eddwaliro lyange lyalimu plywood saano wenjogera mulimu board waliwo atabitegeera ennyo alabanga ebyangu naye bw'aba akifunye nawe Mukama aba akuwa kikyo that's why engalo z'okubasizize zigulumiza Katonda agenda okukwasa ekikyo ye password eyo Dadi omwana wange abadde tabeerawo naye yakomyewo gyo n'agamba mami wano ngaakyuka eringa ddwaliro lya gavumenti kyekyo Dadi neebaza ekisa ekiri wano neneebaza kyekiri malayika tateekeddwa kuvaako paka ng'ekitiibwa kya Katonda kirabisiddwa Mukama agaziwe yesaala eyo Mariya yabeera yeemamaaza Katonda n'amugamba ekigambo with him nothing can fail teri kisobola gaana Katonda ng'ayogedde okuggyako ensonga eri emu it's all your honors to take it or leave it. For instance, when you enter next year, you need something like a what? A dream book. A dream what? Which has an immovable rock. Mukama n'agamba no. It's a year of being washed in the blood. Julius, abana bagenda banaza musaayi gwange. Nenoonya ekintu kyonna kina representing omusaayi n'amazzi bya Yesu n'akimpa n'ekiteeko. Because I'm going to give overflows. Overflow of love, overflow of peace, overflow of joy, overflow of monies, overflow of love. Era nengamba no, Mukama. Which image can represent your overflow power? Nagamba teekayo omuyembe abaana abagwagala nnyo because it is a fruit. Omwana agamba dadi yako nze nja kutwalira wonna wenjagalira. That's being planless. Kyovola enjiri ya wano is not for Wakiso. Enjiri ya wano is an international njiri. That's why I wanted to begin preaching in English. Nene moyo nangamba Julius, first wait. I will tell you. I wanted to change the language. Because the gospel of Firm International Church is not for Wakiso. Oh no. It is far beyond Wakiso. Nema gombe etuukayo. Nemugulu Katonda agimanyi. Someone is very yearning for this. Somebody sent me a message. Nangamba, how can I get this dream book? Nemugamba, ask the YouTube administrators. They will give you. Nze bwetu bembavuunika. Buuza aba administrators ba YouTube ne Facebook and the website. Bajja bikutuusaako.
Ne somebody is asking from Venezuela. Waliwo alyekasa ng'ombe, ali mukwasa ng'ombe. Amanya gano mabi. Kyobola Katonda yagamba erinnya ly'omwana yani Emmanuel. Yaligambye erinnya ly'omwana ye Nakku. Naye amugamba yani Emmanuel. Osanga omwana nga alikasa ng'ombe, amazima nga yasa ng'ombe. Yakyayasa oba gw'oli kuŋŋaanya ddy eŋŋombe. Ate naye yerabya nti kasa ng'ombe musango. Ogamba gumala gasika. Little did people know that when twali nyewe nengamba kifo kino sikasa ng'ombe, this will be Jerusalem. First day nga ninyewe. Again, we are going into another area. The speech says this is the new Jerusalem. Gwenga tolaba. Ntekadde okukwata zerumunja kujja katuti nga alina kibo. Ntabuketa aliko kuba bukubi omuntu ate nga lolera kyokoze. Kubanga nina omwoyo gwapulya gw'oteekeddwa okuwanguliramu. Ne sometimes you sleep too much. Sleeping potential. Batumba niba bazanyireko. Babakozesa you always dumped because you expose yourself as dumpables. When you come to me as a useless person, I can easily take you as useless. Because that's what you want. Muva kubina ebyaffe ebya Julius bw'ojjanga tolina kyoli ye n'asaba Mukama kano n'akufuula ky'oteekeddwa okubeera. Ekyo kisa Mukama agaba kigabe. Naye ensi eriwa to dump you. Eriwa to do what? Today you are a minister in chair, you are nothing. The devil is commanded to destroy you. Today you are a cow, tomorrow you are nothing. Today you are a chairman of C5, tomorrow oli munimiro olabirira mbisi. Oyo yaliko chairman of C5 ne kati bamukuba n'emiggo. Then what happened? Ne Katonda bw'aba akuteeseeko amafuta ge paka okutuuka lw'oligenda mu ggulu n'omusisinkana ojja kubanga okyagalira mu linnya erya Yesu. Ebikumalako emirembe byewale. Byewale. Teri kitesoboka eri Katonda. Maria yali mukyala eyeekuumye. For us right now, we can talk about what we call okubeera embeerera mu mwoyo. Okubeera embeerera mu ki? How do you call this in English? Spiritual virginity. Spiritual virginity means the innocence. Nti Katonda otomutabika. That's the virginity I'm talking about. Spiritual virginity I'm talking about. The spiritual innocence. The spiritual obedience. The spiritual humility. God needs to find your spirit when it's not contaminated by anything. Obakitegereka bulungi? Tayagala asanga mu mwoyo gwo nga mulimu ebintu ate mulimu obusungu, mulimu enge, mulimu obukyayi, mulimu obulimba, mulimu obutamiivu, mulimu tayagala asange mu mwoyo gwo nga mulimu ebyo. That's what we can call spiritual virginity. The physical virginity may be a little bit hard. Ebyo byali bya Mariya. Negative tuwangulira mu mwoyo first, then mu mubiri. Leka Mukama Katonda asange ng'omwoyo gwo gulemera ku Katonda oyo atalemererwa. Nga buli kyonna ky'okola kigiyalinga towards that God you fails not. Actually, that revelation is too big. And it calls for one thing. Okukola Katonda kyayagala kirage ekitiibwa kye. Because sincerely ogamba Katonda atalemererwa ate n'olemererwa. Katonda yabalemereddwa. Wangi? It is not his nature to fail. It's not his nature. No. Ekyo kiri mu ggwe. Kyekiri azadde kaana ki kawala. Naye tebagamba nti azadde kasoga. It's not in his nature to fail. So when you fail, it is you fails. It's not God.
Because failing is not in his nature. Ekyo njagala nkinyonyole bulungi. Our God remains the unfailing God. Oba olemereddwa oba tolemereddwa. His nature fails not. Everything that proceeds from him is the unfailing breath, is the unfailing spirit, is the unfailing blood, is the unfailing love, is the unfailing patience and forgiveness, because his nature fails not. Naye kati gwe bw'okyeyogerako, you prophesy to yourself that this is the nature of my God. Gali amaanyi gakwambala. Bwe gakwambala gatandika okukozesa ebyobuvumu. Omanyi lwaki omuntu bw'agenda musaba mugamba genda olete embuzi? Agamba ne bannange omulimu nga gwambula bakutumayo ki? Embuzi ekwambaza maanyi. Ofuna obuvumu. N'ogamba nena waddeyo embuzi yange eteekeddwa okunoonya omulimu. Emikisa gino egisinkana abantu. Genda okulaba omwana mulimu ng'akoze eki? Totandise kusaba promotion. Kati olaba wali wendi waliwo deputy wange. Ne deputy wange oyo ndaba abeeraayo service ate bamuwa ssente ezisingako ezange. Naye kati jjajja omanyi njagala nze efuuke deputy director. Bw'ogende wa jjajja omanyi kyagamba? Kiri kyakola? Kati genda oleete ennyana y'ente. Otwala the higher blood. N'oyambala amaanyi. Kati amaanyi ago omanyi g'oyambala? Ekivaamu ofuna n'ebirowoozo kubanga sitaani yajja kubba kutte nakola ki? Otandika kunoonya awali butwa. Ekivaamu ono omuwaaki butwa. Tavuddeewo bannange gundi afudde bannange abadde deputy waffe kati bali tukolagana gwasinga n'omulambo naye nga amazima gwe wamusse. Naye no nga wateeseeyo the application for deputy director. And after 1 week nga bakwapointing acting deputy what? Ekivaamu naye kati ono director yansinga ki? Alina diploma. Lwaki sifuna? Jjajja olaba kali kaayisiemu. Jjajja ga kyotegeeza bikoze. Kati oyagala gwafu bana omwana no musukulu. Musukulu kati omanyi webale kujja jjajja webale kujja musukulu. Oze jjajja nzize kati bw'oba ozze nno kati bajjajja bagambye baagalayo omusaayi okufaanana ogwoyo gw'ogenda okusikira. Jjajja ate nga sikitegedde. Nedda ate oteekeddwa okitegeera oli gw'oyagala okugjamu si mwana wa muntu. Kati wabanga mwana wa muntu oteekeddwa okuleetera omwana w'omuntu. Kati olaba kali akaana ka kalenzi kali kaleete bajjajja boogedde kaleete. Nogamba kali jjajja nkaleeta saawa mmeka? Bajjajja bajja kuba basanyufu nnyo saawa nga 9 ogw'ekiraawo naye tobaako gw'obuulira. Okaleetereko n'obukadde 10 kubanga esente z'ogenda mu nziraba nnyingi nnyo ogenda zikwata n'ensi ekwewuunye. Akwambaza maanyi. Akwambaza ki? Osanga kimaama kireka kyebase. Tekyebise? Ne kano kamuhanji ekibeera kikeekabyakaabya kiki? Leeta nkawa emmere. Kazi jjajja yakutumye enkwaso. Yakutumye ki? Enkwaso yaki? Ya nviiri. Ate amakinga sure omusaze bulungi wano bagenda okuziraba. Abasabiza abo begenderezi. Osala bagenda okukola ki? Aida wano oba wano tayagala obeere asemba tajja kukutuma zaawa. Ajja kusinga nnyo okutuma ezaawa. Ne banna ninga omusamize. But the spirit reveals the meaning. I have the spiritual interpretation. Wali wansomesa ebintu bino. Bw'ojjayo ezaawa no akaana nga okazaayo nga keebaka. Enkero saawa 9 zitute wani jajja okubaamu. Ziba ziwera saawa 4 ez'okumakya, saawa 3 ez'okumakya. Akaana tebakatumye sukaali. Genda olete sukaali ku dduuka wali. Bannange kankubuulire. Ente gy'eva ekatomera kafe tomanya na kumanya. Yogera muliro nga tokoze bino.
ogenda kulaba omwana ente mukasukako jembe naye abalala beetomera nebayisaamu nejjembe nebakasuka mu bbanga nebakasuka eri balamu bali ku kitanda emulago neka netomeddeko butomezi kakoze eki bannange omwana wange ente emusse batuwamuwakiri obukadde 5 zo siviiramu awo naye akoze eki ne banakuwa obukadde 8 omwana akoze eki nejjajja yakoze eki yasabye saddaaka ebijja bibeera bino nga tebakuwadde bulimo kati sigwa director ogufunye nogamba ne bannange kati ate ngufunye n'empulya siina mirembe abansitukirako nga bangi oli ansitukiramu oli anwanisa nanjogerera ne kati omanyi genda ntira akawaleko omunda ak'omukyalo omugera abwanise abuteeseko n'akatambaala oleme bulaba ogula akakafaanana onozaako kalinga okoze eki mundeke oyo akoze eki otegeka byakuziika bannange omukyala yantabuseeko ekiro simanyi na kyamuse ate ne babanoonyereza omuntu oyo abatako ekimuse tekirabika sebo nogenda kulaba nno byokola tebitereera bwaddayo ekivaamu kyakugamba okimanyi agamba kati bajjajja batabufu bajjajja no batabufu olaba omusajja oliko osooka okutwala kati ayagala gwe mwennyini akimyani let me tell you bw'obanga otegeera kyenjogera togezanga kukwata ku ddogo enkwasa esooka esobola okukumalako ekika kyonna n'abazzukulu bonna ate bafa totegera naye nga akwambaza maanyi akwambaza ki kati gwe abadde abikola oluzikirira ekyawandiikibwanga nekituukirira kubba kutta ng'anoonyayo omulala ogwo omuzimu nga gunoonyayo omulala ogenda kuwulira musumba ono omwami abadde yetugira mu muti gw'ennyaanya jjajjawe yazaalanga taata yali yayagala kola ki omuzimu gukutaani togezanga kusembeza kintu kitibwa sitaani mubulamu obwo thats why ebintu bino nebyekwambaza maanyi sitaani akwambaza maanyi gakola bikyamu gyokoma okukola ebikyamu gyakoma okukusakira ewa katonda gyokoma okukola ebibye gyokoma okukuŋŋaana n'okuzimba ebibye gyakoma okukuwa emirembe n'essanyu n'okuwulira nti emirembe gyonna gyolina gyani enjogerera enyumba yabadde ageze n'okukigala n'akigala kati yayinza kwebaza musumba nsobola kugenda nga simukimugambye oba abalandirodi bamutudde nabo babeerayo n'ebintu byabwe ne mukama yeebale ekyo nakyamusanyusiza yasindika malayika ezimba n'agamba mwana gwe kino kyenjagala waliwo n'akaana kewaze nako kiki kyali kikatawaanya kalekaina ekibadde musumba nga sikitegeera yali akola atya ng'ekintu kimwokya omubiri lwonna gwonna nga bwe omuteeka mu bafu n'omunaaza olususu lwonna nga lusigala mu bafu nga lulinga ettaka naye bw'omala okumugyamu nga wasituka olulala naye olwajja wano musumba mukwata olwali lunaku lumu bweru ti kintu tikyadda singo taaki ye katonda atalemererwa alwali nasenyiga ngaatawula ngaasooka kuleeta n'amasira mu matu anebwe omuwa eddagala erifaanana litasenyiga agendako wiiki emu n'akomawo naye korona akusanga nokatuuti n'omuyiwako amazito nanakiwayogera senyiga oyo taddanga kati ye musajja atalemererwa nakaseera kano sobola kulwala senyiga gemba nga ndowooza n'okugula eddagala nawona nga sitegedde nga simuwadde eddagala naye luli wali okola nti eddagala n'okoowa n'olivaako bannange mulaba ekisa kya katonda ate oyo mwana musumba akwagala negaraba emotoka yonna efaanana eyo agamba musumba wuuyo mukama yamuwa ekisa naye mwana wa myaka 3 gyokka nate abaana baganda okubaleeta okuŋŋaana but akaana kano kali wano no Thursday nkalina kebase wali leeta omwana leeta bannange zuukisa kino ekitiibwa kya katonda si kya mwana wa muntu uva kutula mwana wange buli otulo twali tumubula olaba enjoloto y'omusajja ate amulaba yali ali bubi okusinga wano
Omulaba wewe zuukuka wawona. Boy olaba akasumba akato azadde kaki kasumba. Olaba omwana w'omuntu atandika okubona abalala nakukabya amasiga. Wanamuleetera oyo ali wa myezi geze nga tanaweza na mwaka ng'alwala bw'ati. Omulaba kati olaba enjoloto y'omusajja. Omulaba njasa biggwa naye nga amatu twali netufuna abaana bakwata bulungi ebifaananyi amatu nga gakulukuta bulukusimasira. Bw'oba tolina kisanga ogamba oyo osembeza eri jja musabirira eri. Naye olaba yali awunya kati basitula namusitule. Mukama yeebale mu linnya erya Yesu. Abaana tubasabirenga. Amiina. Kale dota kyekyo mbadde nsaba Mukama yeebale. Yamuwa essanyu ly'omwana mulamu n'ennyumba n'agimuzimbira. Mukama yeebazibwe mu linnya erya Yesu. Mukama yeebale abasanyusiza bannange ebintu ebyo byonna ne mubifuna. Naye it's just awakening the sleeping potential. Ng'amakago g'olimu abooluganda nga gagulumiza Katonda. Oli ne bwasonga bagamba nange Mukama ekyo singa okimpa. Ng'amazima Katonda kyakuwadde na buli ayitawo agamba no, I need this for my God. Katonda ono gwenjogereko abooluganda abisobola. You just need to awaken the sleeping potential. Obusobozi obwo obuli mu ggwe buteekeddwa okuzuukuka kubanga mwebuli. Obusobozi obukola ebintu bino byonna obusobozi obwo mwebuli bwetaaga kuzuukisibwa buzuukisibwa. Ng'okola ebintu bino gw'osobola okukwata bukwasi n'ogamba Mukama nze kankole ebibyo. Olaba n'omusabiza akyogera nze kangaba eddagala ery'ekisajja gavumenti yemanyi kyerinsasula. Olaba n'oweesa akyogera naye ate gw'alina Katonda. Bannange you're too much behind. Olaba n'atalina Katonda agamba nze kankole gavumenti yerimanyi kyerimpa. Temubiwulira? Ate ne mugende mugula lubalula ne musigula nga muguza lubalula kakalaso kokoliyoko. Era omwana abijjukidde kokoliyoko. Kirabika bw'ate dibanera babigula ate ng'obijjukidde mwana. Kokoliyoko. Yabeera mu kokoliyoko. Ne baddamu eyo. Bannange kino. Katonda agaba kokoliyoko eyiye. Agaba lubalula eyiye. Teweegadde. Tewetaaga kweteekako bintu bya busulusulu ebyo. Mujja kutabaana nnyo n'ensi you people. Bwe mba temuzudde ebintu bino. God has put potentials beyond limits mu bulamu bwammwe. Nze ekyo nkimanyi. Kyobula abasajja mu Bayibuli abagezangako okuwakanya ekya Katonda yaleetangayo ekyamaanyi n'akimukubako. Eryanda eririko omuliro bepa. Omuggo bepa. Katonda bw'aba akulonza okukola ekikye ne bw'olidduka otya. Yona baamugyeyo ekyennyanja kye kyamukomyawo. Katonda ng'akulonza okukola ekikye ne bw'olyeggweko. Tuyagamba atya 15:13. Naye n'addamu n'abagamba nti buli kisimbe kitange ow'omu ggulu ky'ataasimba. Buli kisimbe Katonda kitange ky'ataasimba kirisimbulwa. Kikubire mu ngalo. Ne n'obeera omusajja n'omubeeza mu ggulu kati buno obupangisa tuli buvaamu. Baabukulangirirako. Baabukusimbamu. Ne bannange buno obwavu bulikoma. Baabukusimbako. Omuntu bannange aliva mu maziga baga kuzimbako. Bayibuli egambye buli kisimbe Katonda kitange ky'ataasimba. Katonda alikisimbula mu linnya erya Yesu. Alikisimbula. Bantu mmwe muteekeddwa okuzitowa mu Katonda wammwe.
oli ne bw'aba ayogera atya, oli ne bw'aba akukudaalira atya, oli ne bw'aba akwogerera atya, Mukama yeebale kubanga you are a blessing. Ow'ekikolimo gwe batwogerera, ow'omukisa bamwogerera, kkiriza omukisa bagwogerere, abagwogerera ebimwanga bigejja, ebimwanga bisabatuka, ebimwanga bikola, ago gaba gamwa. Kkiriza boogere, kkiriza boogere, kkiriza bakola ki? Whichever is close to Jesus will always receive attack, will always receive persecution. But when you are being persecuted, rejoice, because the name of the Most High God is written on your face. Oyigganyizibwa ku lwa Yesu. Okuyigganya Julius waali nsanzeewo nga si Katonda. Era bano abaana abasoma be baali nsanze ku university emu ne mbasomesa. Nekati ekitali ekyo abasigadde baali nsanzeewo. Era ng'oleeseyo omwana wo okumusabira ekifo olwo nno ndi academic registrar. Ate nange togenda kundaba, ojja kundaba nga tutikkira. Ogenda kulaba faculty eddiini. Waali nsanzeewo. Kati nze ne bw'oba onvuma onvumira bwereere. Nze onvumako ki? Ebbayibuli yange wani, Yesu wange, Yesu wa bonna. Kati nze sina musango okujjako baŋŋamba Julius, genda so that abaana bange bafulume babeere ekyo kubantuma, kye bantuma. Genda ondeetera abantu bange, genda obaleete. Ekyo nakiwulira bulungi. Winning souls for God. Teweesigama ku kikaakyo, teweesigama ku kitaawo, teweesigama ku maama ne bwali ba bishop, tomwesigamangako. Weesigame ku kigambo kya Katonda. Kyekikutegeeza ky'oba okola, kyekikugamba ky'oba okola. Bajja kugamba osiri wadde naye ogoberera kigambo kya Katonda. Kye bayita obusiru bagenda kizuula luvannyuma nnyo nti ge magezi go, ate ng'ogawanguliddemu kinene mu linnya lya Yesu.
ayi Mukama nkwebaza olwaleero kubanga buli ekyali kyatuula ku mwoyo gwange nga kirina obusobozi bwe kyali kyabikka mu nze ntegedde olwaleero ekkubo lyempitamu okuwangula. Gamba nkwebaza kubanga malayika Gabulyeri yasitula bulungi obubaka n'abutuusa eri Mariya, ate ne kituukirira. Mariya n'azaala omwana ayitibwa Yesu, Katonda ali naffe, ye Immanueli. Gamba ayi Mukama, busobozi bwonna obubadde mu nze nga tebuvaayo, olwaleero eyamba Mariya n'azuula obusobozi bwe ku lw'okukkiriza. Nange Mukama, leka obusobozi bwange olwaleero butandike okuvaayo, ate bwerage mu kika kyonna, mu baluganda bonna, mu mikwano gyonna, mu byenkola byonna. Leka obusobozi bwo Mukama buveeyo, bwerage. Buli omusirikoosa